Ama rahmatullahi wa barakatuh. Bane, bulijoli mkwano gwa kusasira. Mkwano gwa nge, yengamba nti silent admirer. Nenga nange nalinga mwagala. So, nantumido mtu nampa invitation. Nesijia mwerelewo. Yagamba nti che? Nti abadde nga njagala nga musanyusa. Nenga kale, ati ogamba Catherine kusasira. Yes. Katika nga manti mne ndifani wo nkwagala wo musanyusa webityo. Nenga nanga ate mwagala nga nyimbira bulungi webityo. Yeah. Ogamba Catherine ye. Yabadde fani wo nga kwebo. Banji, not si eka ye kabanji bakingamba. So mne nga bantu banjagala. Mpozi gwa tanjagala ne abasinga. Bantunga ni abalala bakugamba batutu mufwe. Banji nyonyo. Lumut bane biwanvu kwa tuku interview. Nasanga kwa minister nga inajude security. Omchela nava mutka nampa hug. Nangamba hage tinsa nyo. Kula wabuli jom kula baku social media. Nili so humbled. Yeah. Uliro chokubanga abantu abatutu mufu bakwe gombo baba kwa. Alhamdulillah. Kubanga munnange sigwa yita bantu nti bakwagale ne omuntu abasazeewo n'akwagala okyebaliza mukama kubanga era omuntu asobola okubeerayo nakukyawanga tulina nakiwali omukozi hajati abantu baagala okumala ennaku zino ng'otambula nnyo wekka bannange ntambi kiki sitambula nnyo era na mwami No, wabeerawo nga batuyise ne mwami nga ntambula naye kati nga tulina introduction. Tujja kuba ffenna ku 16th. Ne bino kafe yampita nzekka. Oba bino ebyagwawo bye byamukugobya. Mwami wange twagala na era tugenda kutyena. Tuli mu nteekateeka za anniversary yaffe. Okay. Ajati nga tukyali ku mukolo. Tulabye ono omukulu byamukama. Yakola ekyafaayo. Munenze simumanyi nange mulabidde wano ku mukolo. Ye kati wabadde oli omukyala Florence abadde ayimba ne Betty Mpologoma. Bazze we mbadde. Nibanga budget situka nga the fellow ladies. So ne nyimuka ne nzina nabo. No mwami naje nafuwa sente nampo bweta no nampo webiri webityo. Yeah. It's up to him. I'm already married. Yeah, no ndi mchela mfumbo. So ina chobeta. No. Okay. Yeah. Ajachi. Bral alina chibuzo chale se wano. Ichiriwe. Ichibuzo ichiriwe. Dewe bibaddenga we mabega biriwa umwami wafe Akram umwami wange biriwa baba bamuwaidiza twala ba musimanya tuteko omuntu ngwate na mukebeza ngamba ku social media ku social media nange ngai wabira banange we nabira bomwami wange nomne afanyo kubulamu era gwe wetu za mu moto kayinga suka kutwala wa Nusaka bakukabera omusaayi. Okikkiriza okimanyi nawe nti akikola. Nzina nga nekiba ku social media and I was like, wow, that's great. Okay. Yeah. Tokirinako obuzibu bwaki. Omuntu okumanya status y'omuntu gwalinaye mu motoka. Kirungi nnyo kya buvunaanyizibwa. Ajati omuntu nga temuli mu relationship. Gwa musajja asobola okugamba kabakebera omusaayi ng'olwokuba anti zisitira kutwala ku bantu n'abantu kuntwalako. Kati nze na character yange. Mmotoka yange saka nze nakutwala ku muntu naye ngamba nti nkutwalako nga nkuwa ssente nga weetwalako ate ebyavaayo ne bigambibwa mu avuma nnyo awemula nnyo akulwanira nnyo bingi abantu bakisussa nabo abantu balowooza ye talina musaayi banga ddene yasirika naye kaba mu feeling ate musajja tutamanyi na Luganda omwami wange tamanyi Luganda vocabulary ye ntono kati tajja kumanya nnyo byakuddamu ye bimujjira byawulirako mu Luganda byakuba webbwa okay omudefending nda si kumudefendinga bakisussa kati gwe yali akuvumyeko era baddembe babeera bamwataaki nze bamuleke musajja wa mirembe nnyo let's him be yes ebyakyoze ni buladi ebiri wate ebyennyumba mbu basimanya omukazi naawe ndowooza babisootinga I think omukyalo yavanakuyisa kitya kubanga twala ku social media ng'otaddeyo nedda kyampisa bubi kubanga neewunya omupangisa afaanana bw'ati avuma land road we nenne abantu we batyo gw'omuntu gw'otaakuza gw'osanze osanga yakulaye yavuma ne nnyina ne kitaawe kati gwakuvuma land road akuwulira namu abantu ne bagamba nti ennyumba zizo sizange obazange oba sizange ebyange bya mwami wange n'ebyomwami wange byange si bibyo ya si byabo byaffe abo ya to become one
Why not? Why not? Abamba gamba mwaya ukana. Bajja kuba bulungi. Otugambye oteeka kuza anniversary.